Nya yinze vala na chitende kunsonga eziliwo nti omukulu zaidi yatuandikire nyemba nze nganze ndi muyimbi ata ina manager kiba kitegeeza ensonga ezisinga manager azikwasaganya nze ndi muyimbi nzijabo zinti bakoze oluyimba demo nze nezijja nenyimba bwimbi oluyimba siri shuwa nti oba zaidi yabadde awandika ennyimba kubanga nze mbadde nsanga busanzi nyimba nange nenyimba ng'omuyimbi kati ku nsonga nange ze mpulira namwe ze muwulira nti yabadde awandika ennyimba nze nga nze siri shuwa naye kye mmanyi omukulu zaidi bajja kukwatagana ne manija wange balabe ekinaddako kubanga nkuliddeko nti atumanja ssente nnyingi nze simanyi ze muwendo nze nga nze kubanga nze ndi muwendo naye nga gwe zaidi omumanyi zaidi mumanyi ng'omumanyi ngani mumanyi nti abadde nga ajja ku studio n'abeerawo nga we munaabeeranga studio ebeerako abantu bangi nze mbadde mulabulabi nga balina manager bawo nga simanyi nkolagana esukkaawo nti oba abadde awandika ennyimba kuba nze mbadde manyi bamukwano banyumya baseeko basangawo omulwali kye kye mbadde mmanyiko ku mukulu zaidi tewali kiba kye mbadde mumanyiko nze nganze gwe bakugamba ani awandika ennyimba zo manager bawo yangamba yawandika ennyimba zange kubanga nze nsanga demo n'ennyimba sibuza nakubuuza ani awandise nnyimba buyimbi kati omukulu zaidi omwamagezi ki omukulu zaidi nze nganze omuyimbi kubanga ekintu kiyinza okwonoona saidi ebbiri tekiyinza kusanza okusinga zaidi kye mbadde nsaba omukulu zaidi nze nganze omuyimbi Viola Nakitende anyambe buyambi ensonga zinalemesa tutwala ku poliisi kubanga nabudde n'okuwulira nti yagala tukabira ku poliisi tubikwate mpola ng'abantu nange ngenda kubirako ne manager wange manager bawa ensonga tuzikakkanye akasente bwe kanabaweka tujja kukamu ekitegeeza kituufu ababanja nze nawulidde buwulizi sirishiwa nti oba tubanja kubanga bw'ogamba nti akasente mujja kukamu akitegeeza oba okimanyi nti ababanja nedda mbeera sikimanyi naye tomanya munange ensonga yinza okuvayo nga ntuufu nga ntufu yabadde awandiika kiba kitegeeza aba yabadde awandiika tuba tulina omuwa ssente kuba nawuliddeko n'oluyimba olupya nti ye yaluwandiika nawulidde buwulizi nze nganze oluyimba ki olwo lwagamba tuyawandiika baluyita nkomye kugga olupya lwe tugenda okuta in time from now so tuwa musampo yalwo nga bwe lutambula nsobola ebyange nzinze ne nkuwa tosumulula bambinoyiwa sirina bingi nze byenkuwa nalikuwadde naye omutima nze gwe nkuwa nkomye ku gwe nkoma ku gwe akayimba kagenda be kati kayimba ka mukwano okasuubira omwezi guno gwennyini akagamba kasembayo eri bafaanibwa eri bafaananizi bange mwenange oyagala Viola Nakitende ng'oyagala music we bannange mbasaba munjagale obuyimba bwange mubwagale mubusaye ku matv yonna gyebuli mwebale kumpagira mwebale kunjagala nange mbagala nnyo tugende nze nganze ku kyabayimbi okwesa ebiragalalagala endowooza yange gyensobola okuwanze nganze abantu abasinga balowooza nti omuyimbi okuyimba oba olina okuba nga olina kyokozesezza bamu bakiyita vibe okufuna vibe naye nga si bwe kiri omuntu alina talenti teweetagisa genda kunywa biragalalagala ngaokufuna vibe talenti oba ekulimu gwe ngaekulimu kirina kye kikwetaagisa so nze kyensobola okugamba abayimbi bannange kwekkiririzaamu kubanga abasinga balakinga confidence confidence ekwetera okunywa ebintu ebyo mbufune confidence be yourself beera confident buli kyokola era byona bigenda kwekola byokka twalabye ku bayimbi ab'enjawulo nga baliwa pulezidenti abadde naye mu treseeyo nze ndi muyimbi siri politician naye jami culture si politician y'omu ku bayimbi ababaddeyo alabika ye politician nze sibirimu ebyo sijja kulimba nze ndi muyimbi nze Viola Nakitende siri politician siri honorable siri minister I'm just a musician sina kirala Bobi Wine Museveni Bobi Wine Museveni mbawulira era mbamanyi that's all oli ku saidi ki eyaki ku Bobi Wine Museveni ku people power ne NRM wagira ki tewali ku people power ne NRM wagira ki ekyo kati kale kankugambe kino eyokeeka nkyesigalize nze nganze kubanga nze ndi muyimbi waliwo ebintu ebisinga nga sigenda bingiramu nze nganze kubanga bireetedde abantu ebizibu saagala bizibu tugende amanyi nze sesanga zaidi mbadde mukwano gwa bawo ogumala ebbanga ddene digibawo abasinga mumumanyi
no muyimbi mumanyi vala na kitende bade mukwano ku mare banga den katakasira kato kanafu no muyimbi uyo vala na kitende bamufuna nabiranga mu studio ngampande ko buyimba bwange pola pola ngabo manyi embera sindafuka nyura ita wa amanyi sichi naliko cha kufuka raita babula nali mpande ka buyimba bwange vala ko kumuleta vala bamuleta na ina kayimba ao kayimba ki bakaita tosimura kaliwe kalina elinya linalina katuma ne kalimu omwankayiza ko vasebu ne ngane kitundu akati vaita vayola lokuba ndi yali muimbi gwale sho kuimba ko kumugamba nangamba uyi soka soka tuye yakayiba wana kakole kuba yaleze kubaki ninga yali amazo musayininga bintu bi akati nitumuteka mukayimba akayimba gero katula mu akayimba bulunja akayimba ne kamalayo soka tukateka wabali tuye no buyimbo bulalawo kwa mangu mangu vayo chisengi nataka kufurubia nyimba. Nenga tanda kufurubia nyimba. Tu watu lade bawa, tukula jetu maani za agreementi. Tu gama anti, nyenda mui yize nyimba. Kuwalu liya lusima, atene tumutula mburu unji. Katuluma mui yize nyimba. Sengana hapa vudeyo, ngafuse muyimbi katu wamanyi, nga buwali. Chitegera, nyimba jituziza zika unti inga, zituziza tumuandi kita, asuguro kumpa muchi, akasenti. Kakati, ibanga litambude, ilija itambula mula baku vayo na jetu wava. Baso kanu wafungu limba, nesili style limba, ulitanzi na ruwandi kata wankuza. Ibijanga tutambula ne bajja ku kwa tosimula bajja kole nyimba ito yuga nyimba nyize mpandizo nyimba za violence singa izi singo bunze zwandise ndo mwaka iba aka mukasi wandise ne singa dzo nanze zwandise akati recently wano tutu kwa wano mugambo wai mpaka senti ne yamanyize bintu yokumbo zabuza kubera ona kubuzabuza mu malokola nakwai mtalongesa tunagamba transport huu yondo za yala besa tumingi kunzo musajja ngabona bankuze ni novunanyizibwa ngosa magezi gango kuandise nyimba kitegera niwe mbasi funa mchi mpisa uvi, katina mpe mtu alongesa na ngamba, wai, ya tuja kula bagani, tuja kula bali, yo, atuwe mwanja, kase, nampoleza ate video, tena guwa, atenda kutu maloko, atende vio kwasa ganya vinyu, kagamba, ngezo kula wachigenzo wala. Akati, recent, mabiga kawa na mwanja, kune mwanja, wai, payo kasente, wanibadomo mbali ya sente, no kula, chukumanze ndaba kula, bawa na, nga, elana dambi yo kumbu za abu za, kakati, naku zino, badewa gena furumia, kwa hili zingoli imba, ya hili stilo imba lewandika, walitankomio kugwe. Bagenda lulizi zingaba bagenda dufurumia ningamba hata kijja kusoka kwa mwata kinga nemuga omanyi bawa soko mpeshete katuna kufurumia luyimbo olu soko tubali sete za ngezo nezi babika kwa kanzi nani nazibaladda ndo balabalamu i know center akuyampa yo just bwali bwa kunyamba tubali bwa kunsasula ku sente za na ye olenso nga twaze mu kusoka omugwa na bune njaga lambu bale nemu bali akuseleza ino okumpa zandi bade miyo ninga munana ne kitundu eyo nene ngamba akambu je ko wembu subtracting ako wasigalo milioni musanvu mwe mitwala na zimanja digibawa kitegera era kati mbudi abagenda kulirizinga runo luyimba oluyimba lwagenda kulirizinga sino zina luwandi sisa wakiriza oluyimba lwagenda ngatamaze kusasula muyimbi kyo mwana gwandikide ku nyimba si sina wandikira ku muyimbi mwana kubanga twali twatesa na ye ndoza yali ankumire no mabeganga yagala nze mba mpandike nsoke mpandike vayola maybe banzi gwe mu nyimba naye nchaso ku yiye nyimba nyingi kugamba twatesa nga nakusoka kuandikira vayola bwe namuandika ne kitandiko ku pickinga kitandiko ku pickinga nandiko ku vayo kugamba nesigala nga nkwekeddwa mu studio babega mwakiriziganya nti buli luyimba ina kwa sente mmeka twali tukiriziganyiza mu kusoka nyimba zali sokse nge nyimba zali tezitunze ti ina kumpa kasente ne enyimba singa ziba zitunze ngo muyimbi zimutunze zimutunze twali tutegaya nga luyimba agenda kumpa mitwalo kinana kinana milioni mnana ze nyimba 10 zibe nyimba 10 nyimba kezi enyimba zituandise nyimba nyingi mulimu ojja kutandikira ku wankuzi olimbo lwaso ko je kutosimula ojje kutoyuga nyimba nyingi zinozo naze zonazo naza imbia umweze mu manzi zonazo baziba ku video zange zemba ndizwani kata bulamu olimba ndozo lwado lusembe yao lwasembezwa kufuruma then agenda fulu olimbo lala nalo lwange zina lwandika era katwe bwalo fuluma nga lugenda autu nga tampa desente kitegeza abanji ogabujozi singa bivaya nti sigwa wandike nyimbe ezo. Tekisoba kuvaya nga aletobu kakafundi siza ziwandika. Alete ya ziwandika kale. Gwe ino bukakafundi gwa ziwandika. Ya, yeah, bukakafu webuli. Webuli, wakwa sagala nyoko exposing nga chitu chino kujanga bawa mazo kungamba tagenda kusasulia dala sete zangu. Ye, se ulira. Ale mne vitu aulide ya polisi nti okay, ya gala musiva. Anti katembela wea tunusewe, nasoko musa wa sente, ila yambo zaabuza. Binako myo mudo mulala yala zentu gamba yala zentu attitude ntalinga yagala kunne kutulako maybe baada baka kunne kutulako ngataba kusasula sente zango wafunde bara ita balala ningamba ati kija kusoba kugira ne report ga police era ne funded reference bawa gamba gwa sana okusiba ati lwa chance atenza wandi senyiba atenze gwa basiba
nti ubesi bako bwesi bibote bakumanyi wali ao justi njabuzi ku studio naito ina cha manje wali okoze ya dewandi ka verse go smaje gira ko ya baba gwe bobola bakale okujonga ndi mulalu lalu kati gobonda banga mfano no muntu omulalu okwesi baku muntu okwesi baku luyimba ne ngamba kati luyimba lwangi kati zina luandika nga sizira luandika sina bifu na yema bibi leda ne abantu bambade bamanyi banda banyawe era ku studio bade banda banga zimbira mu studio munganda mukuandika nje amanya kugwana bampita sesanga zaiti kagamba ko sembyayo eri ba producer batayagala sasira baba bawandika kiba kibi nyose ngoko ze sarayita kubanga oliyimba olaba oliyimba writer akosa obongo bungi nyo kuandika oliyimba ekiro kiramba nze male ekiro kiramba nga ndetegeza oliyimba maludu andika nyo tuandika ko verse emu abana ekitundu nembera awo ndetegeza oliyimba ezo verses verse emu nekitundu kibivako okujonga mazoko ati bili perfect then okwenyongere bisigade biba byangu kati kitwala time nene nyo muntu okuyiyo oliyimba dumala yo kutandika paka rugwera go muyimbi nojja no simu oliyimba busimu woto tichimalaga twala kugamba si kintu kyangu kati ba producer manager muli ngo baddo ko zisabara yitanga tubasa sura ndoza oba mubi bubi kangambe bwenjo era digiba onate lomuyita omubi kati bitu use kubanga abana yagala kumpa wabira nga gamba tamanyi ne nyiba sizi ko gamba sinze na zuwandi katamanyi na kumanya kitegeza kata tafo se mubi wabala wabata ampa de sente zanga sebo na gambe tutandika butandi tugenda tuka wala nyo digiba wa polisi waje wagudde wa musango anagudde kwa no polisi wa wagudde bajita bajita wo muchizungu polisi wa muchizungu reference ojina je bakwa jina oso jitraga ko jina reference kadomukura ino kumpa sente zani ayagata kula kitu